Engabi nsolo ngezi nnyo mu programu wotaali nange tone muwongi wotaali nga wabeera wangabi wangabi ngaafunayo munne wangabi munne nga bazaala abaana babe babiri wangabi omuto omu yayagalanga nnyo okutambula ne maama we ate omulala ngayaga nnyo okutambula ne taata we ono yasigala ne maama we ng'asalawo agenda aliyo ku muddo kinya na mpindi maama we we yali naye mukasirise ng'ali mu kulya muddo gwe mpola mpola wango yabuuka mu kisaka najja n'amuyimirira maaso bw'ati ha wangabi omuto yatya nnyo yenayina n'asaba ettaka limumire naye nga tekikyasoboka n'asirika n'atunulira bw'ati wangu wangu naye n'agamuwoleka ng'amba amaaso n'amutunuulira bw'ati wangu ne yeewuunya nnyo n'agamba wangabi ono n'atantya ne yeewuunya nnyo okulaba wangabi omuto ng'ayina amayembe abiri maaso ku mutwe n'amubuuza ebyo biki wangabi n'amuddamu n'amugamba nti no gano mayembe n'amubuuza waki gasongodde nnyo ko n'amugamba gano genkozesa okutaagula bawango abazze okunkolako akabi wango n'asooka naddamu n'addamu keemabega katono n'amubuuza ate obwo obutolowojjo obukuli ku mubiri wangabi n'amuddamu buli wango gwenzita nga nkozesezza amayembe gange ganaabiri ng'akatolowojjo kajja ku mubiri gwange ha wango tiyabirinda yadda yemisinde mu nsiko ha yadduka nkugambye yadduka okumanya yadduka bwe yatuuka eyo mu maaso n'awulira nga takyalina gy'agenda neyeogomako mu kisiikirize ku muti aba akyali awo yenayina entuuyo zimutulukuka eno bwazisaza ekibatu manye entuuyo zisaza ekibatu anti oba tulina nakatambaala kugaa newuyisa n'osalawo okozesa ekibatu kyo ozijja okubuti mu maaso wampisi gye yamusanga ng'amubuuza nti wa kiki nga wenna wenna oweekeera obadde ki namugamba kugwambi kyendabye sikirabanga nsanze wangabi omuto ng'ayina amayembe nemubuuza ekyo kiki nagamba gano genkozesa okutta bawango namugamba n'ekirala nti buli gwenzita ng'akatolowojjo kajja ku mubiri gwange ha wampisi n'azikubamu n'asekerera wango yamusekerera n'amusekerera namugamba sikulabanga bakulimbye kwenagamba batya nga naba amayembe gasongodde gonna gwe gati nagamba kulimbye namugamba gwenkolaki gwenvaako emabega nze ngende tugende wangabi oyo bw'atadduke bwadduka bw'ati nga gw'omuteega ng'omutaayiza ojja kulaba ajja kuba atidde era ajja kkankana yenayina ajja kutya tebaalwa nga batandika okutambula bajja eno gye baleese wangabi wampisi yakulembedde wanga amuvaako emabega wangabi kyokkera bamusangawo nga tadduse wangabi olwabalengerawo mbiriri nga bazze wampisi ne wango n'agamba kale wampisi nkusanyukidde okulaba nsanyusa okulaba ate nkwebaza nnyo nnyo webale kukuma kisuubizo kyo twateesa tooli bwaba bwababiri noŋŋamba ne nkugamba nze bw'oli mundeetera kyendikuwa olikwasako ebikono ebiri nze kyendikuwa ate oba nja kukwebaza ate oba nja kikuwa nange ekisuubizo kyenna kusuubiza okukuwa era nange oluva wano nga mmaliriza okulya wange oyo okumutaagulataagula mutemeeteme mulye nja kukuwa ekyo jja kikwasako ebikono ebiri kale nga bwe wabiteesa bwokikoze wagamba ogenda mumuleeta nga gwe omukulembeddemu ye abeere emabega wangabi amala okumwebaza obulungi ennyo wango yatunulira wampisi
ne wampisi natunulira wango. Ha! Oyagala kumanya ekyaddirira. Genda ku Pearl One Extra Program Wotali, nange Tony Mwonge, ojja kumanya ekyaddirira.